Alimpa mugende. Alimpa watekanya. Tugenda muzika muna kwezo. Mugenda kula ngavude kuchitanda. Ngatacha inazigura njaga. Ngari yao. Mugenda mulaba. Wesi wote kumukazi mbu hakujanjaba. Ogobe mama unga. No mukazi hakujanjaba muna. Tata omwavu. Mm-hmm. Mwena mchimanyi tata omwano omwavu. Chovolaba. Mama fina ya tuyamba na asunda senti. Mama utasora kule meza mukazi wako. Wata gena mweba kako. Mm. Osegede. Alimpa damu amagezi. Tosobola vuma mama wo. Mama une waba musobya. Chovola baby bintu byewe koza koza unovuma mama fina. Tugenda kukubemba huko. Mama wo abaye vuma ne tata wote waliyo ngabe kwana. Gwa waliyo gwa waliyo gwa simenyu kana kana kakulu. Gwa munafuna enchima yoyo omwana. Chewe kaye mutabu de munafuna enchima naji kisinga. Ajja kudda mama gezi. Echa batabude ne mama wo yo wachitegede. Tiruwa. Njaga. Ache nkunyonyola gwa gendo laba omwana yali amuterezeza yali si papa. Namuga vwa kunjaga ntandiko kuwemere. Kati omwana wongo bwasiri wala. Enjaga kasteba njaga ange kuri ku mutwe. Kati omwana enjaga ya musiri waza. Amazo teke bintu ku mitwe. Kakati yavumye mama we ne chi bwo munafuna enchima yoyo omwana. Chewe kaye mutabu de munafuna enchima naji kisinga. Ajja kudda mama gezi. Echa batabude ne mama we yo wachitegede. Tiruwa. Njaga. Ache nkunyonyola gwa gendo laba omwana yali amuterezeza yali si papa. Namuga vwa kunjaga ntandiko kuwemere. Kati omwana wongo bwasiri wala. Enjaga kasteba njaga ange kuri ku mutwe. Kati omwana enjaga ya musiri waza. Mm. Osege tosobola kungamba nti osobola okuvuma mama wo. Mu byonna above all things byosobola okukola mu nsi. Ekise tosobola kuvuma mama wo. Ngoje ke enjaga uza kye kisinga okusubira. Bulogo. Bulogo ati enjaga yali anyo dembi. Amafuta njaga gwe gendo mutunire mimwa. Tunire alimpe mimwa. Dile mikono jali mpo jikore botu jiwunye ko. Tawunya mafuta gatadoba gwe gendo jiwunye ko zeje wali kugundi wa misa chine mtunya ne mugambe ngalo ziba dechezi tuyana nga chirone nga zituyana wono kati tuyana ndi mukasana mikono je jituyana jikola jitya jizimbye kubanga ebi bibanusa nusebye chisuru you can't abuse your mother alimpa like chicham osegete kakati ne chirala cheka waluwe yatoke dogoli mukachima ako we mutafuna enchimo yomwana agena fuma mama fina ne mulabula mubona bayino vuma bwanavuma mama fina tugenda kwate mboku tumulumbe tumpe bukubu omutekera mutu bali mutulu bachi anti kakati oya gudde wakuba oluyimba lumu nefuka hit olwaddako hit hit wabaluyimba lwakojjawe nawulirambu kakati a mufoti okuyiya music ali awavumye mama we kati agena kuwa luyimba mukuvuma mama we gwe busiru amaya bayimbi be Uganda ze bansobera ate baneyisa bwe batu tugenda kujja tubajjewo ze mbabulidde kati who knew tinze solo kuba ne chivuru featuring Afrigo band ekiba sold out Afrigo band ne Kaye wisdom sold out show kati obana abayimbi banagenda bayisa bwe batu fe tugenda kujja tubajjewo kati no bwana wa TikTok mpulya bubatadde ko tabu mbulire eyo buli eyo bubatadde ko tabu niyo chimanyi tugovuma muyimbi wa gwanga ali bani sibamanya abayimbi be gwanga oloza baba ngamba bugambi newe nzuka bwenti newe mba mukabozi ke chikuru nzuka bwenti ne ngamba kantumire kuba chali bange osegera tusukira kunyimba za boboy alimba muyimbi wa gwanga si muyimbi wa gwanga si muyimbi wa gwanga nawe waliwo muyimbi wa gwanga solo vuma mama we bapalaso baba dewa ba kamillion ba bebe babani ngoleta alimpa nti muyimbi wa gwanga singo musanga mukuba omuyimbi mukuba bukubi ngolo mukuba ngolo kubanga yotajja mu naluyi rwange omuyimbi si kuyimba buyimbi but character makes you character can break you gendo laba yimbi bona mu America character eba T-Pain agamba character yansura jarulo mukuba rap character ne musura wana Uganda gendo laba bayimbi abali mukaba character balowozo kuyimba kubo wakabyo ina kunywanjaga ah balabe kati Juliana Juliana laba amare myaka munana nga tayimbe nakuba unayimba kati njaga chijanywa nemwa bamuko basajja ndoza bakwatide music industry no kuyamba kuba yimbi UPRS yuma bichibyo no byetaba mwachite muvayo ne muyamba ali impalo anti kakati wuma tojileta nga mbi kuyamba bayimbi wuma bakozi ba center nachigama mzee wange sare nemugamba gumira okubba buligwala ba muuma kati okujja konga katonda akuyambi gwensasira yesindi terinya erigenda kufira mwe ebintu ba kati bafuka bakozi ba center tetuchi aina bantu balumirirwa nti katukole gineteka, katukole chino. Chovola bagenda nyo kubikola ama uride. Na uride ba wandise ne baruwa mu UPRS. Mbubaba wa accountability. Nenga ba wandika gendo babuze mweze baba wa. Zaraga wa. That is one. Two, you don't need to write to UPRS. UPRS woba member wayo. Ojabu zino bagama mumpeku accounts. That is the law.
Nelu wakubanga bagale vyo vya kwe mulisa kutambala peti kwa mbala vugoe wa simithru kugena mbali bajeno basaja baka diwa nebabalaga busimithru vyo vyo vileta kuyu PRS nga wisdom jari. Awa ishu ya PRS kamu januari kubanga tuwae tugena kora annual general meeting guno mwezi. Awe njini haba uma nebachikuba. Nse nibadde mugwanga. Baline batitima katituwaze board ya gai. Kiriza gana mu January hatu ino kuwaba imbi sente. Kuwaba katuonde miaka ebiri. Ogwaso kajeno sari ya tugano kusoroza. Tuta nsosoroza sente mu January. Tuinaziba wa mu January. Chokubiri. Mako. Ulabayo. Waluwe chintu. Ulio kusema. Makona waluwe chintu. Okusoroza siche echizibu. Okay. Tusoro gana nsosoroza sente. Na ima kona echizibu kwe kugaba sente. Kubanga nsosorozi soroza anga wasura. Ninge naziba. Erache mbade muzee mkule banga lisa. Ane dati kugambie miaka ebili muzee wange sari ya tuka mbate musorozo gwaso. Kamu soke mutekeo structure. Netute, nita netuwe viuma. Music tuge nagaba sente nga tusinzira rotation ya music kumidia. Okay. Kakati ya chochichamu makona. Kubanga nsobro kudira nengkola anga wasura. Nempita bayimbi nempita bebekuru wa mwake mituwa laga. Abili kumi abili. Nabade ku TVM Grace Sekamate naga tufunda ne wasura yatuitanga na watu wae kubusente kwe kuba makona okuwa sente stages mbuza wisdom sente ze mugaba mujje kumeka tusolo kunganya bilioni tugaba milioni ya 3 kati checho tuge for the first time UPRS agenda gaba sente ngesinzira ku books of accounts ngaziri audited timusoloze za milioni 5 zezo 5 eteka ligamba mutya mujeko 30% zimuzi wabayimbi muzigaba mutya tukwamba tutyante B2C spice shiba baina funa sente meka el katitwa echo echo chechizibu nzomani ti UPRS yampako milioni nga yabukozi bwa nange kina babuza mumpadde million bebe muadde mitwala abili aha musinzide kuchi ati ze bali bagala kunsirisa okay kati che kugamba kati twagala kola bintu ebyo makona che twagala okola aba bayimbi tubabitegera omwaka gumo gwasoka batu ganosoroza gwali gwa covid ogwo kubinira tusoroza gwe guno twagala yita abayimbi nga batu dao ne tuleta books of accounts audited ne tuba wa sente zaabwe neka kati ngongamba mbuume wandika abagala mawulire bagane bagakorere wa Geno Salanti je bamanyo gakorya ne bamubba kwa musajja wa tutachala wa filimu za Vietnamu yakulala ya muzeyi wange na mugamba filimu empya jeziri muzeyi wange sare yakulala ba filimu za Vietnamu Cambodia ninja shokoshugi katabo nabagwayo kati bana abaza abawuma abalabanga movie bamunyumira okulaba ko chobola kati okimanyi ntinze nali ntudau nga baletedde Geno Sale ekoni omufu balete ekoni nga ekoni mulese mulati studio hotel nga bazo musiba ekoni bamubbe kagamba ebibi ebyo so umegende yetereze Alimpa mugende Alimpa watekanya tugena muzika munakwezo mugena kulanga avude kuchitanda nga tacha ina ziguranjaga nga aliyao mugena mulaba wesibote kumukazi mbwa akujanja bogabe ogobe mama nga no mukazi akujanja bamunaku ataga mama mulimesa mukazi we nechira mama avumanyo tata we era limese yagana tata okujja mudwa kati ebintu bibiri tata omwavu mwena mchimanyi tata omwana we mwavu chovolaba mama fina yatuyamba na asunda cent mama utasola kule meza mukazi wo kwata gena mweba kako osegede Alimpa da mwama gezi to usobola vuma mama wo mama une waba musobya chovolaba ebyo bintu byewe koza koza ono vuma mama fina tugenda kukubemboko osegede chengamba kati ebyo byagamba katata we waba wachitalo tata we aha ajja tubulie yakasula biru meka Mama huyu akwati katata we. Mama huyu abaye vumane tata wote waliyo ngabe kwana. Gwa waliyo gwa waliyo gwa simenyu kana kana kakulu. Ah kale gwa bimanyi nyonti no ba kuzabuza mu lubuto ngabala banga bayomba oba. Mama ho ne tata ho ezo story to zingiranga mu. Tezikwata ko. Mama huyu babaye vumane tata wote bikwata ko. Bevume gwe kolabirala. Amina.